Rachel Lwanga, basi ekitongole ekibunyisa eddagala mu ggwanga ekya National Medical Stores, agendirira ku nkulungo y'eweyogerere ku maliiri essaawa 12. Ono ne banne ababa beenaanise mu byambalo ebiraga gye bakolera, basi ye batuuse ekajjansi ku kitebe we basinziira okukola emirimu. Olumala okweyanjula nti atuuse ng'ayolekera awaterekebwa ebisumuluzo bya ttuleera gy'avuga. Eno asooka kugyekebejjamu, bw'amala n'agitokosa egira ebugumamu. Aleka etokota n'afuna ekyenkya nga tannatandika lugendo. Eddagala lyatwala twasanze lyatikkiddwa dda mu ttuleera ng'ogugwe gwakulivuga alituuse gye liraga. Ku luno tumusanze agenda kutwala ddagala mu disitulikiti y'e Pakwaki, olugendo olukunukkiriza mu kilomita 3.5 okuva e Kajjansi. Ono tatambula yekka, abaako n'omuntu omulala agoberera eddagala eritikkiddwa era ono yakakasa nti ne mu kutikkula lyeryo. Ku luno gw'atambudde naye abadde mukyala munne Pauline Wakwayo. Obukugu asoose kubwolekera mu kukyusa ttuleera eno okugifulumya atandika olugendo. Okuva e Kajjansi yagobedde ku luguudo lw'Entebbe Express Highway n'ayunga ku lw'Ebbombom. Bw'oba ku kkubo agikuyisaako n'owulira bw'egigumiza ettaka n'okukuba empewo. Mu bunyomero obubaamu okuweta emmotoka okugeza nga ku misanvu gya poliisi ku kkubo, lw'ekyabongerawo ttuleera naawe n'okkiriza nti weewaawo. Bw'atuula mu ttuleera, emirembe gy'emuwa n'okwewulira eryanyi ku kkubo tegimwagaza kuvuga mmotoka ndalamu. Kati mu kujaagala ate ne nnyumira nti ndi waggulu, buli omu mba mulabira wansi. N'okubanga omuntu takunyooma. Maze ebbanga lya myaka 5 naye nga mu mmotoka eya ttuleera maze emyaka 3, mu bbaasi maze emyaka 2. N'omuto bw'atuula gulimu sepulingi ezimuwa emirembe mu kuvuga. Ojadi kya stinga okusinziira ku sayizi y'obuwanvu bwo. Obuvumu bw'alina ng'ali mu mitambo gya ttuleera ku kkubo tatya kuyisa bidduka biralamu. Ttuleera atugulidde nti agivuga envuga 2. Bwe mba nkooye nnyo oba nga nja kuvuga nga ndi relax, sina kyensumbuwa, nteeka mu automatic kati ndi mugivugira mu mani. Amanyi n'okuwonya ku bagoba banne ku kkubo mu ngeri y'okwebuuzaako n'okwagala okubalabula ku biri gy'ava. Oba oluguudo luli kiriya, aba akola bw'ati, kati ayinza okukolera bw'ati, n'akugamba bali wali kasozi, ng'ogwe nga ggwe oba okitegeera. Ng'avuzeeko ekiwera, afuna wasimba ttuleera agolole ku magulu n'okwekenneenya ekidduka nti kikyali mu mbeera nnungi. Sometimes tulonda amayinja ne gayimibeera mu mpiira wakati. So bw'oba ovuga oyinza okuba nga ovuga ne guvaako ne gukuba munne emabega. So ebyo byonna obikebera. Lwanga eyasimbudde ku ssaawa 3 e Kajjansi yabaliridde nti we zinaawerera 11 anaaba agobye ku kapicolwa. Kino kitegeeza n'ekyemisana akiriira mu kkubo. Mu kifo yasazeewo okukifunira, abaamulabye ng'ava mu ttuleera nga yagibadde emitambo yabalese bamunyeenyeza mutwe. Mbadde manyi mukyala munene nnyo, gunene weeguti naye kakyala katini kabi naye nga mu kkubo tujja tutambula ffenna nga ndaba avuga bulungi. Kwe kumugoberera bwentyo nabe ddala kisoboka, nange nsobola okukikolera omwana wange omuwala n'abeera ekyewuunyo. Obwagazi bw'okuvuga ttuleera agamba yabujja ku ssenga we. Yalinga avuga emmotoka zitraka za gundi za amatooke ze bayita fuso. Avuga amatooke okuva mu byalo n'agaleeta mu Kampala, avugako emmotoka z'empaka. Ate ekisinga okwewuunyisa nti nze namusikira. Kati okumusikira ndowooza n'ensikira byonna. Atubuulidde ebintu bibiri ebisinga okukaluba mu kuvuga emmotoka eno ng'ekisooka kya kugivuga kadda nnyuma. Side mirror zino zirina we zikoma. Kati waliwo okubanga emmotoka ekoze ero nti side eno mirror ya right eya side yo ebeeraba mu bbanga. Kati ate mirror eri ebeeraba kikonteyina naye ate nga teraba kkubo. Kati awo obuzaabuzibwa, oba olina okuvaayo n'osooka wetereeza oba n'ogenda mu maaso n'osooka otereera. Mpozi n'ekirala kya kukyusa mupiira gwayo singa guba gufunye obuzibu, era ogumu ku mipiira bwe yabadde agyekebejja mu kkubo n'asanga nga gwalonze omusumaali omunene, kyokka embeera gye gwabaddemu yalabye nga gujja kumutuusamu. Naddala sayizi yaago n'obuzito bwago. Kubanga era oba tolidde kimala nga tolina maanyi gamala tosobola kugujjako kubanga muzito.
Lwanga, ttuleera yagigukiza ku disitulikiti y'e Pakwach ku ofiisi y'akulira ebyobulamu ng'olugendo aluvugidde essaawa 8. Yali abaliridde essaawa 6 naye naffe tulina obudde bwe twamuliira. Bavugira ddala bulungi, talina tabu, amanyi okuvuga, ali experience. Ne munyumya ne museeka abeere ng'aliko nga tavaako ku mulamu. Ontandika okwebaka obeera ng'amunafuwaza. Nze saagala defeat, saagala kunyooma obulamu bwange bwonna. So bunyooma nkulaga nti ate kyonnyoomera kya bwereere. Njagala lukeera enkya nga ndaba ttuleera eryo erimu mukazi, n'eryo erimu mukazi, n'eryo erimu mukazi, ne kitegeera kati mutima mbampulira nga ngamba yes. Lwanga atubuulidde nti bukyanga avuga yakolangako kabenje. Yavugako okutuuka e Mombasa n'okudda era lwe lugendo lwe olukyasinze okuba olunene. Kyokka olugendo olukyasinze okumukaluubirira atugambye lwali lw'etterego nga kyava ku kkubo. Kati waliwo w'otuuka n'otunula w'oti wansi naye ng'ate mayinja kaserengeto. Kati emmotoka yatuuka ekiseera n'eggwamu omukka. Kati nga mu buli ngeri yonna w'okolera mistake ng'eka basima. Bwe tubuuzizza Lwanga engeri omwami gy'alabamu omulimu gw'akola n'atuddamu bw'ati. Omwami simulina wadde nti nina gwe nazaalamu omwana naye ng'ate akimanyi tukwatagana mu by'emirimu kuba naye akola ku IOV. Ku bigambo ebyogerwa nti abavuzi ba ttuleera babeera n'abakyala ku buli siteegi, twagadde okumanya kyabyogerako ne bwe gubeera ku bakyala. Ebyo byali bya dda ate n'ekirala omuganda agamba nti omulyamamba abeera omu n'avumaganya ekika. Kati kampa ekyokulabirako nganze, nze nina ensonyi nnyingi. Mpakinga awantu n'ensooka mbeera mu mmotoka okumala akabanga. Abantu bwe banzigyako mayindi nga nfuluma nkola byenkola nga nziramu mu mmotoka, bagenda okwetegereza ng'ate nsimbula. Lw'ekyalina ddiguli mu by'okusiiga ebifaananyi oba kiyite industrial art, omulimu gwe yasomerera agukola bbalirirwe. Awunzisa atubuulira ekimufuula ye n'abakyala abalala abavuga mmotoka ennene ab'enjawulo ku basajja. Basajja abasinga bamanyi bamanyi ekikyamu ennyo. Oyinza okubalowooza omanyi naye nga tomanyi. N'ate omukyala engeri gy'aba nti tamanyi, amanya nti tamanyi, nakakkana n'akola ky'alina okukola mu butuufu bwakyo. Ng'eddagala limaze okutikkulwa, Lwanga yawummuddemu enkeera n'akunguzza ttuleera n'agizza e Kampala. Moses Kamabari nga yakulira ekitongole kya NMS ekibunyisa eddagala mu ggwanga atuwulidde nti ekitongole kirina abavuzi 48 nga ku bano 8 bakyala abavuga emmotoka zino ennene. Ndowooza omwaka gw'ensimbi ogujja tutegeka ate tutegese okwongera ku bungi bw'abadriva abo abakyala tulabe nti tusobola kufuna omugatte gw'abadriva 24 bwe kiba kisoboka. Katulina 8 n'olwekyo tujja kuba twetaaga badriva nga 16 okwegatta ku bano be tulina. Tewaliwo njawulo, bavuga ng'abasajja bwe bavuga, n'olwekyo bali ku levu eyo. Ndowooza kijja kutuwa enkizo ku bitongole ebirala ate kijja kusikiriza n'ebitongole ebirala nabyo kutandika kuwa omukisa abakyala bano. Ekitongole kyateekerawo abakyala bano n'ekifo bwe basobola okusinziira okulabirira abaana baabwe singa obwetaavu bunaabaawo mu ngeri y'okubagondeza emirimu ng'ate tebasuuliridde buvunaanyizibwa bwabwe obw'obuzadde. Patrick Ssenyondo, NTV Akawungeezi.